Oluvannyuma lw'omuliro ogw'amaanyi okusanyawo ebyalo ebisibambisatu ne ffaamu y'omugagga Haidad Kadala nga bwetwakulaga ttali ku nfuku Sande, abakulembeze ba disitulikiti Nakasingula nga bakulembeddwa omubaka wa pulezidenti mu kitundu ekyo Apollo Bwebale n'abamagye okubadde Brigedia James Mujenye okuva mu nkambi Nakasingula bitaddemu engatto ne boolekera ebyali byakoseddwa. Bano babasaasidde wamu n'okutema empenda okulaba engeri eteziri mu ffaamu eno okuziziza okufa enjala. Nannyini ffaamu eno Kadala abalambuziza nga bw'abannyonnyola engeri omulugi gw'asanyawo ffaamu ye nti ye agenda okutuuka nga tekyalina ky'atasa kubanga ffaamu yali emaze okufuuka omuyonga nga n'obuyana obuwerako bumaze okufa. Naye ngizizzaako okunoonyanoonya ne bamulwana bange buli gw'ogambako owange ngireko awo ngire ondabireyo nti obanga kikumi nkireeta awo nti nze ndi bubi nnyo kubanga era n'ekiri ewo kyekiri n'ewange. Bwebala asasidde abakuseddwa era n'ategeeza nga gavumenti bwekola ekisobola okulaba nga bayambibwa. Naye njagala okusaba kubanga kati ekintu kyaliwo muliro gwajja ate muliraanwa si ye alina ensobi, ensobi ya mukozi ate obaoliawo n'omukozi teyakigenderera kukola ki kwokya. Ayo omuliro sizoni eno etuyisiza bubi kubanga tegusookedde wano. Buli w'ogenda wonna mu disitulikiti bookeza omuliro, abantu abamu n'amayumba gayidde. Ayongeddeko nti poliisi yakuteeyo omuntu omu ateeberezebwa okuba nti yavuddeko omuliro guno ate n'abalala bagenda kukwatibwa bavunaanibwe. Ye Brigedia ya Mujenye abadde bannannyini ffaamu eno amagezi okutemamu fire lines mu ffaamu zaabwe era n'abakuutira okuliira wamu singa omuliro guba gubaluseewo mu kitundu ekyo. Olimu ekkubo separating ffaamu erina eno ne wakati n'etekomungawo ngakola paddocks Mugema Ishaka yakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV1.